Owooluganda, nkulamusizzaako munywanyi wa Mukama waffe Yesu Kristo. Katusaba olw'ekyandikibwa kyaffe eky'olunaku olwaleero. Katonda waffe omwagalwa, tuyigirize era otulungamye ng'ekisa kyo bwe kiri ku bwa Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Mu kitabo ky'Abaruumi essula ey'okutaano olunya olw'okusatu agamba nti, so si ekyo kyokka era naye twenyumirizenga mu kubonaabona kwaffe nga tumanyi nga okubonaabona kuleeta okugumiikiriza. Bwe nabadde njiga ekyokuyiga kya wiiki eno mu katundu akammanda, nalabye nga kya nsonga omuntu okuyitako mu mbeera ez'okubonaabona oba ezinyigiriza. Embeera ez'okubonaabona ekisooka zinyweza okukkiriza kwaffe ate ne zituzimbamu n'obugumiikiriza. Obugumiikiriza kikulu naddala mu bakkiriza. Olw'okuba nti twakkiriza Kristo, Sitaani mweteefuteefu okubonyaabonya obulamu bwaffe okutuusa ng'asaanyiziddwawo. Bwe tweyongera okutuuka ku nkomerero y'ensi eno gy'akoma okuleeta ebibonyoobonyo ebikakali. Okusobola okusigala nga tukyanyweredde ku kukkiriza kwaffe, twetaaga okubeera abagumiikiriza. Kale n'okubonaabona bwe kujja mu bulamu bwo, Mukama n'akuleka kubeerewo newankubadde ng'alina obusobozi obukuziyiza. Kirungi ogume okuyitemu ate era okimanye nti Mukama Katonda ali wamu naawe. Ekyokuba nti akulese oyiteko mu mbeera embi tekitegeeza nti akuleseewo, wabula kimanye nti agezaako okutendeka omusajja oba omukazi omugumu asobola okwenganga embeera yonna ey'omulabe gy'aba aleese mu bulamu bwe. Ekyo kibeera ekyawandiikwa kyaffe eky'olunaku olwaleero. Akayiza olunaku olulungi.